Abazigu bazindukiriza omumyuka w'omuwabuzi wa pulezidenti w'eggwanga lya Burundi, General Athanase Kararuza, ne mukyala we ne basindira amasasi agabatidde we badde bava okutwala omwana waabwe ku ssomero enkya ya leero. Ettemu lino balikoledde mu kibuga Bujumbura wabula nga n'okutuusa kati tewannabaawo akabinja konna akeewaana nti ke kalikoze. Bejjedde mu kiseera ng'olunaku lw'eggulo minisita w'ensonga z'eddembe ly'obuntu mu ggwanga lya Burundi, Martin Nilyabandi, yasimye okutuusa okuyiwa bbomu ey'omu ngalo eya grenade bwe yabadde ava mu kkanisa okusabako. Wabula abantu mu ggwanga eryo beeraliikirivu nga bagamba nti bino ebigenda mu maaso byandiviirako ekitta abantu ekyabakaabya endubaale okuddamu mu ggwanga eryo eribasaalumanya ne bannaalumanya. Kigaye bwa ntettemu lino lyandibanga lyekuusa ku bantu abatakkiriziganya nti Pulezidenti Pierre Nkurunziza, era ng'okuva Nkurunziza lwe yalangirira nti agenda kuddamu okulembera eggwanga eri ekisanja ekyokusatu omwaka oguwedde abantu abasoba 1400 bye baakalusuulamu akaba.